Omwana alina engeri gy'alonda ennyimba ze. Owa. DJ nkwagadde nnyo. Naye kati ono ye tumusabira awangaale. Tujja musabira awangaale. Naye essaawa ebwe eribetuuse. Katonda amuwa ekiwumula eky'emirembe. Otyo. N'ekitangaala ekyolubeera kimwakira atebenkere. Emirembe amiina. Amiina. DJ munnaye nsabye bakunyongerere n'omunwe. Si bw'ate aba bakwegwalira envu. Ah. Weebale nnyo weebale ddala kubeera mwana mulungi bw'otyo. Kitange wanje aa mwongere naga katonda mugulu ono dija ntanu toyiza butamusiima kubanga ebintu bibiri byasinze okukola kale sinza butamusiima omusajja nebo yakubuuzizza nti ebbaasa zemusigaza muziteeka aa kabaka kodio naye nkalabi eno otyo olwawo kusanga dija yambali kanzu we weebale ddala eno yakusunsula muziki amiina nkwongere ndala mwongere Ate nno ssebo si kyangu okusanga abantu abasiima baddejje. Naye weebale kubeera mugabi olinga jjenje. Owaye nga byoga basibibyo. Nga byoga basibibyo nga sikuwa biguze. Senga w'abaana. Wangi ssebo. Kye sikusiimyeko kiri ekintu kimu. Otuleetedde omutemu. Otuleetedde omutemu DDT edenzi ddungi to edenzi oleese ddungi ate to kakati olina kyobadde ogamba abantu bano bonna essebo nina kyembagamba bakuba ebizinesi mu maaso laga ensi yonna nti bassebo abatuuze aba bassebo abatuuze ab'okukyalo kuno otyo ne bannaffe abalala bonna abatukyalidde bakuwulira ekiseera kino kyendiko wano kaakati otyo mbalaga omwami waffe nze ne muwala wange nakiboneka Ekitorina akalulu akemmamba sikawulidde yono bannange yoyo mwannyinaze omazeeko omazeeko nga kabwa kaganda kaba tekabonnazibula maaso akazitama era gwe ebyo biwedde weebalire ddala olonze mukakanye wansi owange bwetwogeranye kitange nina ekintu kimu kye neewunya ku baana bano ba camera people bw'abeera muwanvu yeewetako ne bw'abeera mumpi yeewetako kakodyo ki akalimu ekyo bw'aba mumpi atuulawo butuuzi batya kubanga kaakati kaekifaananyi ng'oli bwantogo tekitera kutereera otyo naye kati naawe olina okusala bw'oti mwe kaakati kambasaba abaana abo bankubireyo ekifaananyi kimu ky'osobola okutwala mu bbanka ne bakuwa looni ekyo ekyo bwe kityo ate leero abaleero mbeewuunyiza waliwo gye nagera ne bateekawo olutimbe nga batebalaba baki nga bataddewo olutimbe bano ebyo babikola mu lujjudde ngaesa bateekawo amatala ga tweyogeza n'ebyo byonna bamaliriza okukuba ebifaananyi tugende mu maaso weewaawo kiwedde taata mubakube ebitono mujja bakuba ebingi ono okulonda ekigera mu alubamu
Yabana was in Babsa Birabi Sarazoka. Nechitang, Simayo Pokola Demi Korea, but what I want you. Chitanga, or just to look it up. Oh, what did you go out? Simayo Singa Wabana, or Homura Sikotu. Never to come and disable the Opera Week. One of them is in a smile. Eringa Yobama. $1 million. So we can hide. Singa Wabana, the way to take a chumun yumba. I'm going to go to the house.